Eno ye program yo ensulo ey'enkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Ekyawandiikibwa kyaffe ekya leero kigenda kuva mu ngero 2 olunyiriri olusooka nga wagamba nti omwenge mukudaazi ekitamiiza muleekaanyi buli akyama olw'ekyo amagezi tayina. Abooluganda tugenda ne tukola ebitaliimu. Tunywa omwenge abawusinga bamu tuli bazadde ne tugwa ku makubo tutamidde naye Mukama waffe si kyasinga okwagala. Tulina okubeera abazadde abalungi abatanywa mwenge kubanga Kristo tagwagala. Bwe tutyo tusobole okusikira obwakabaka obutaggwaawo. Amannya gange nze Najjemba Rosette. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba. Omwagalwa mpuliriza enkyene ya leero. Mukama waffe yeebazibwe abukeesezza ng'ate tukyali ku nsi eno ey'abalamu. Erinnya ly'ekkulu lyebazibwe olw'omukisa gw'obulamu gw'atuwadde. Oli ku 3 ABN ku puroguramu yaffe ensulo ey'enkya. Njagala okwebaza ggwe wenna akyali ku mukutu era yakumidde ku televisioni yaffe eno eya 3 ABN. Puroguramu yaffe ensulo ey'enkya kubuuzaako si mulala ye muweereza wo Ssaalongo Kasolo Emmanuel okuva mu Twala eri Wakiso mu bukadde bw'e Katoolingo. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza Katonda akukuumye n'akuyisa mu kiro n'emirembe. Kiro kibaamu emitawaana mingi naye Mukama bw'aba akusobozesezza ggwe kubanga oze okyassa osaanidde okumwebaza. Ate n'enkwebaza naawe yagifuula empisayo okukeeranga ku nsulo ey'enkya osobole okubaako kye weetwalira ne kyogabanako ate n'ojja onaategeeza abalala. Katwebaze olw'okuyiga kw'olunaku olwaleero. Katonda waffe omukulu w'omu ggulu erinnya ly'ekkulu lyebazibwe nate bw'obukeesezza ne tuba nga tukyali balamu. Webala okwogera naffe ate webale n'obukuumi bwo. Tusaba oyongera okwogera naffe mu kigambo kyo. Ate enkyene ya leero tuzze wansi w'ebigere ebyo tulege ku bulungi bwo n'ekisa kyo bibeere naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe bwetyo bwe tusabye okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Mwagalwa mpuliriza awo ky'okuyiga kyaffe eky'olwaleero kiriko omutwe ogugamba nti bulungi bwokka. Bulungi bwokka. Agamba nti
obwenkanya bwetaagisa mu kufuga obulungi abantu, obweyamo obw'okubeera nga abawulize eri eggwanga lya Amerika. Mu Amerika bukkaatirizibwa nti Amerika ggwanga limu era bali wansi wa Katonda, kubanga eddembe era n'obwenkanya biri eri buli bantu bonna. Obubaka bwa Katonda eri abantu era eri buli muntu obugenda eri buli muntu bwe bw'okusaasira n'ekisa. Newankubadde ng'ebiseera ebisinga ffe ng'abantu twanguyira nnyo okulaga oba okwagala obwenkanya. Mirundi mingi naawe y'obiwulira era obiraba ti nze bansobezzaako, nze bankozeeko ekisobyo bwe kiti naye sifunye bwenkanya. Kituufu omwagalwa omuntu okufuna obwenkanya, naye kigambo kya Katonda kigamba nti okusaasira kwa nsonga era kusinga obwenkanya. Bingi omuntu yenna byayitamu ebisoomooza era n'awulira ng'ayagala okubeera ng'afuna obwenkanya mu bulamu, naye ekyandibadde kisinga okuba ekirungi kwe kufuna okusaasirwa. So nga Mikka essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'omunaana mu kigambo kyaffe awa amagezi okukolanga eby'ensonga. Ekyamazima omuntu yenna eyasoma amawulire agakwata ku muwala ow'emyaka 14 egy'obukulu eyattibwa olw'obwenzi ayinza okuba nga yeebaza nti Yesu tawa ku kibonerezo kifaanana bwe kityo. Ekituufu kiri nti Mukama waffe tasasula kibonerezo kifaanana bwe kityo, kubanga era ne bwe yali ku nsi kuno baamuleetera omukyala eyali akoze ensonga efaanaganako bwetyo ey'obwenzi, naye abaali bamuwalaawala abaali bamuwalaawala okumuleeta mu maaso ga Yesu b'ekibonerezo kye baali bamusalidde kyali kya kumukuba mayinja afe. Naye Mukama waffe Yesu si kye kibonerezo kye yamuwa. Nabwe kityo oyo alina obuyinza obutuukiridde okuwa obwenkanya mu ngeri enkambwe ku buli muntu, ye ate si kyakola wabula awa okusaasira eri omuntu oyo kubanga kwaba yeetaaga. Tukisoma bulungi era tukikakasa mu Yeremiya essuula ey'omwenda olunyiriri olw'24. Yeremiya essuula 9 olunyiriri olw'24 lugamba bwe luti nti naye eyeenyumiriza yeenyumirizenga olwa kino, ng'ategeera era ng'amanyi nze nga ndi Mukama akola ebyekisa n'eby'ensonga n'eby'obutuukirivu mu nsi, kubanga ebyo bye binsanyusa, kubanga ebyo bye nsanyukira bw'ayogera Mukama. Mukama Katonda waffe akola ebyekisa era eby'ensonga. Ekyamazima kino tekitegeeza nti Katonda talina bwenkanya, wabula obwenkanya waggulu bulimu okusaasira okungi
obwenkanya bwa Katonda bulimu okukwatirwa ekisa. Obwenkanya bwa Katonda bulimu okusaasira eri oyo kubanga kyaba yeetaaga okusinga nga ffe obwenkanya bwe tulowooza ng'abaana b'abantu. Atugambye nti kirungi tukolenga bulungi bwokka. Kino kitegeeza nti Katonda ye nannyini kisa era ye nannyini kusaasira. Asonyiwa abo abamwonoona, akola kyonna ekisoboka okukomyawo abagudde era n'okubalaga ekkubo eddungi, kubanga akyogera lwatu era akikakasa ng'atuyita nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitoowereddwa, kubanga nange nnaabawummuza. Alina okusaasira okungi okwo okutakoma n'okwagala okutenkanika. Oba oli awo ku lubereberye yanditusalidde omusango ogw'okufa, naye okwagala kwe n'ekisa kye yayongera okubyogera n'okubyoleka mu Yokaana essuula eyokusatu olunyiriri olw'16 lutukakasa bulungi nti Katonda akwatirwa ekisa omwonoonyi era amwagaliza abeere bulungi. Yokaana essuula 3 olunyiriri olw'16 nga lulaga ku kwagala kwa Katonda okutenkanika, agamba bw'ati nti kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka. Okwagala kwa Katonda tekwenkanika, tatusalira ng'obutali butuukirivu bwaffe bwe bwandibadde. Gamba nti nga ffe abantu munno bwakusobya ate oyagala omusasule ekisingako ku ekyo ky'akoze. Omuntu omu yagamba nti ye waabwe gy'awangalira bw'omukuba oluyi ate ye akuddiza ngumi. Bwe tuti abaana b'abantu bwe tufaanana. Oli bw'akukoonako ggwe oyagala omusindika agwire ddala ku ttaka. Naye Katonda waffe si bw'atyo, alina okusaasira. Yakwolesa mu Yokaana bwe yawaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka. Amuwaayo ku lwaki? Ku muntu eyasobya? Yandibadde amuzikiriza buzikiriza, naye yawaayo olw'okwagala. Omwana we yazaalibwa omu yekka, n'ateekako nti oli wa ddembe okumukkiriza ofune obulamu obutaggwaawo, oba obutamukkiriza n'okola nga ggwe bw'oyagala. Naye okusasira kwa Katonda kusigala kunywevu era nga kuliwo eri buli muntu. Amateeka 10 nakyo kigera eky'obwenkanya gali mu kifo ekisinga obutukuvu era ekya weema ya Katonda. Tukiraba mu Kuva essuula eya 25 olunyiriri olwa 25 nga lutukakasa nti era gali mu kifo ekisinga obutukuvu mu weema oba mu yeekaalu ey'omu ggulu. Ab'Ebbulaniya essuula 8 olunyiriri olw'okutaano nawo wanyweza. Bw'osoma Ab'Ebbulaniya essuula 8 olunyiriri olw'okutaano, katusomeyo abaagalwa, katusomeyo mu B'Ebbulaniya essuula 8 olunyiriri olw'okutaano. Agamba bw'ati nti abaweereza eby'ekifaananyi n'ekisiikirize eky'ebyo eby'omu ggulu nga Musa bwe yabuulira Katonda bwe yali ng'agenda okukola eweema, kubanga ayogera nti tolemanga kukola byonna ng'ekyokulabirako bwe kiri ekyalagibwa ku lusozi. Mukama Katonda atusuubira okuba nga tukola ekyo ye kyalaga nga bwe yalaga Musa ku lusozi. Atusuubira okuba nga naffe tukola
ebyo ebyokulabirako nga ye bye yakola. Gamba nga bwe yawaayo omwana we olw'okusonyiwa omwonoonyi. Gamba nga bwe yeerekereza ebitiibwa bye n'akka wansi okusaasira omwonoonyi, okumukola obulungi so si okumusasula ng'obutali butuukirivu bwe bwe buli. Naye weesanga nga ffe munno bw'akusobya oyagala ate omusasule ekisingako nga ku kyakusobezza. Abaagalwa abakedde ku nsulo ey'enkya, Omwoyo wa Katonda agamba titukole nga Katonda bw'ayagala, tukole nga Katonda bw'akola, tuleme kusaasula bwenkanya, wabula tuteekewo okusaasira n'ekisa eri abantu ba Katonda. Mu Zabbuli ey'e85 waliwo ebigambo omuddu wa Katonda Dawudi bye yawandiika, bye yalaba nga mu butuufu bigwana. Zabbuli ey'e85 olunyiriri olw'ekkumi agamba bw'ati nti okusaasira n'amazima birabaganye, obutuukirivu n'emirembe binywegeraganye. Bassebo banyabo, okusaasira n'amazima, okusaasira bwe kusisinkana amazima, wabaawo wakati awo okwagala okutenkanika. Ekyamazima, ebiseera ebisinga tusisinkana bannaffe mu kifo ky'okubasalira, mu kifo ky'okubasaasira ne tugamba nti kimugwanidde. Tutambula eyo mu bidduka eby'enjawulo, matudde ne mu takisi, n'olaba owa booda ng'ayisa mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa. Naye okumusaasira ffe ne tugamba nti singa emmotoka emukuba, singa kale afuna kino ng'olw'okuba olaba ayisizza bubi, abamu tubaagaliza ebibatuukako bireme kubeera birungi kubanga bakoze ensobi, kubanga tebakoze kirungi nga kye bateekeddwa kukola. Mu kifo ky'okubasaasira ffe ate twagala kubasasula ng'okulowooza kwaffe bwe kuli. Katonda agamba nti bubeere bulungi bwokka, wabeewo okusaasira. Naye ensi we yatuuka tekyasaasira, era bw'olaba ku mikutu gyaffe egisinga omuntu asobola okuba ng'afunye ekizibu naye abandi baddewo okumuyamba, badduka n'amasimu kukwata vidiyo kulaga ekyo ekiba kituuse ku mulala. So nga ekiseera ekyo ayagala kusaasirwa, ayagala kisa, ayagala kubeerwa, ayagala kuwanirirwa, ayagala kuyambibwa. Naye bye tusasulamu, tubasasulamu kubasaasaanya mu butambi, kubalaga nti kino kyabaddewo, kino kyabadde bwe kiti, nze nakisaasaanyiza, nze nasoose okukikwata, naye nga mu ekyo temuli kisa kya kusaasira. Waliwo obubenje bungi bugwa mu bitundu eby'enjawulo eyo gye tubeera. Naye n'osisinkana abandi badde badduka okuyamba omuntu ne badduka ate kunyagulula. Omuntu alaajana, afa, akaaba, naye oli awo mukuba mukono mu nsawo kumugyamu kyalina, kujjamu kyamusanze nakyo. Abaagalwa, okusaasira kwaddawa, okukola obulungi kwaddawa, ekisa kyaddawa, obulungi bwa Katonda obwenkanidde awo bwaddawa. Abaagalwa, gwawuliriza ensule n'ey'enkya ku TV yaffe eya 3ABN, nkusaba okusaasira okwo kuddewo mu mutima gwo, nkusaba ekisa ekyo kiddewo mu mutima gwo. Katonda ayagala tubeere basaasizi nga ye bw'ali omusaasizi. Ayagala tubeere nga tukwatibwa ekisa bannaffe nga ye bw'atukwatirwa ekisa mu bulamu bwaffe. Ayagala tubeere abalezi b'abannaffe, so saabo ababakomerera ennyondo, so saabo ababasalira emisango nti gumusinze, so saabo ababawaayo nti kimugwanidde, so saabo nti oyo asasulwe nga bw'akoze. Tubiraba, tunaakwatibwa ku kyalo nga bbi enkoko ne tumukuba amayinja okwagala okumutta olw'enkoko.
kituufu aba akoze ekibi, naye ekyamazima aba yeetaaga okusaasirwa, aba yeetaaga okutegeeza ku bulungi bwa Katonda ne ku kisa kye. Singa naffe Katonda teyatusaasira okutufiirira mu bibi byaffe bye twali tubinkiddemu, n'atuwa omwana we Yesu atununule, abaagalwa mu nsulo eno ey'okunkya nga tugenda okutandika olunaku, nga tugenda okutambula mu bifo eby'enjawulo, tulina bye tugenda okusinkana, tulina bye tugenda okulaba nga beetaaga okusaasirwa. Awo weetaaga okusaasirwa, saasira. Awo weetaaga ekisa, kigabe. Tuleme kubeera benkanya, kubasaliranga bwe kigwanidde ng'obubi bwabwe bwe babukoze. Naffe Katonda waffe tatubaliranga obutali butuukirivu bwaffe bwe buli. Singa bwe kyali nga buli lunaku bwe tusobya atusasulanga okusobya kwaffe we kuli, mpaawo yandibadde akyayinza kuba ng'ayogera. Naye twogera tufuna amaanyi, tufuna obuvumu, kubanga Katonda waffe atusaasira, kubanga Katonda waffe atulaga ekisa, kubanga yatuteerawo ekisa nga kukkiriza bukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo. Owooluganda mpuliriza era ndaba, bw'oba olina omukisa ogulaba ensulo ey'enkya, tegeeza ku munno nti waliwo ekisa kya Mukama waffe Yesu ekikulukuta, ekyagala okusinkana buli omu, ekyagala okuweebwa buli omu, ekyagala okubanga buli omu akiregako. Naye tewali wajja kukirega okujjako nga gwategedde era awulidde nti ekisa kya Mukama waffe Yesu bwe tukiraga abalala bubeera buwanguzi, bwe tukiraga abalala tuba tukoze obulungi bwokka eri abantu. Saba Mukama akuwa omukisa. Nkyene eyaliro nga bukedde, ogenda okutandika olunaku, ogenda okutambula mu ngendo ez'enjawulo, ogenda okusinkana abantu ab'enjawulo, ogenda okukola emirimu egy'enjawulo. Nsaba mu bulamu bwo, nsaba mu bikolwa byo, nsaba mu lugendo lwo, mubeemu ekisa, mubeemu okusaasira, mubeemu okukola obulungi eri abantu bonna. Mukama akuwa omukisa. Weebale kuwuliriza, weebale kulaba, weebale atekerera ku nsulo eno ey'enkya, kubanga kwe tujja amazzi ag'obulamu agatutambuza olunaku n'ennaku endala. Katonda waffe omulungi yeebale kutusaasira, yeebale ate kutuwa mukisa, kubanga tusobola okugabana ebigambo ebifaanaganako bwe biti. Nsaba oluganda mwannyinaze okole obulungi bwokka eri abalala, kubanga agamba nti bwe tukola ekisa naffe kinaatukolerwa, bwe tusaasira naffe anaatusaasira mu ntambula zaffe. Weebale nnyo abadde omuwuliza waffe. Katwebaze Katonda. Katonda waffe omulungi, weebale olw'ekisa kyo n'okwagala kwo, kubanga oyogedde naffe ku nkyene eya leero. Tutegedde nti tuteekeddwa kukola bulungi bwokka eri abalala, kubanga ekusaasira kwo n'ekisa kyo bingi nnyo gye tuli, naffe tetwandigwanidde kubeera mu maaso go, naye olw'okuba otusaasidde n'otubeera kye tuba tusobola okuyimira mu maaso go okwogera ku kigambo kyo n'okwogera ku linnya ly'eddungi. Tubeere okuyita mu lunaku lwonna, tweyaayaanira okubeera n'omukisa gwo. Leka buli muddu wo n'omuzaanawo abeere n'omukisa gwo, gubeere naye emirembe gyonna, bwe tutusabye okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Weebale nnyo, weebalire ddala gw'omuwuliriza era omulabi wa 3ABN, ensulo ey'enkya. Mukama akuwe omukisa, beera bulungi, weeraba. Atenderezebwe Mukama kubanga awulidde bye musaba.